Rema namakula amazina ddayo wa Eddy Kenzo obuzibu buvudde kwekwata bifaananyi Eddy Kenzo ne Dr. Hamza obujulizi mbuyina mu maaso awo Chosen Becky ye munnaye mumusabire anti by'abazungu bibutabuseeko ate ye jjajja Ichuli avuddeyo okutangaaza ebibaddewo ebyammu naye bagamba mbu yatandise okulya ebisiyaga nako ka vidiyo nkayina mu maaso awo naye nga mugamba mu temunnaye mama kali munda ne taata tuusu bagamba kalo kasiita ne fefebusi nabo mbayina mu maaso awo mwasuze mutya kasubire mwasuze bulungi era ng'enkola yaffe bambi mbasaba vidiyo mugipereka like era n'ensaba gwe wena atanaba kusubscribinga nti mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell oleme okusubira buli kimu kyonna kye mba nteekayo Bobi Wine munnange amazina alaga ttiimu gy'awagira bulijjo abadde beebuuza Bobi Wine awagira ttiimu ki mukwano ye ttiimu amaze n'agitulaga naye ng'era amalamba gonna galindiridde wano ku buyinza ne Shasuvia nabagambye wano mbeera ne updates zonna buli kadde wenjogerera Rema namakula apaakinga bibye kudda wa Eddy Kenzo obuzibu buvudde ku ki buvudde ku Dr. Hamza ne Eddy Kenzo okwekwata bifaananyi Rema namakula agamba munnange sigenda kubeera na musajja wa mutwe munene sigenda kubeera na musajja atawulira ani Dr. Hamza kuba Rema namakula agamba yali yaggana Dr. Hamza yadde okusembeera Eddy Kenzo okitegeera bwegamba nga kyalinga ategeeza ndowooza ne mu kitundu Eddy Kenzo mwabeera teyagala Dr. Hamza yadde asembereremu kyokka twagenza olaba Dr. Hamza ne Eddy Kenzo nga bakoze ki nga beekutte ebifaananyi ekintu ekyo kyayisizza nnyo bubyani Rema namakula era agamba munnaye ke kaseera nzireewa ekisi wange Eddy Kenzo ate yeekingisa hamukwalo ne bebe kulu zino z'entalo si za kugwa nti ntalo ku ntalo kasooke nkuweka vidiyo katono nnyo ate male nkuze wa Bobi Wine wabula gwezagayo nabo tulo ne baana mmwe mbanyumize kifala mbanyumize ku kifala afresh gwezayo tulake yonyumiza abantu waniko mukono boyagale binonze mbyogera mbeera nakawuka binonze mbyogera abatamanyi zaakayo kamanyumize zaakayo yali wa anti we ngabeera wa anti we yali akyabeera wa anti we mu myaka egyekivubuka ngabeera wa anti we naleeta omukozi anti nafuna omukozi wekimulaba bambi nekimubaza omukozi wekimulaba kisakayo negisubalala omukozi wekimulaba ye bambi nekimugoba era nekimukwata nga kapiira tekikalina nekimufunisa kalina omukalina mwebuba kiri ekyana kibyalugaba ekyo kibyalugaba n'akigaba eri embalala era kyakulira mbalala Finally Bobi Wine amazina alaga kyawagira manyi munnange bulijjo abadde alumya abantu emitwe ng'abantu beebuuza munaye pulezidenti waffe mu mipiira gya World Cup kikyawagira munnange ensi kijyawagira naye munnange yamaze n'alaga nti ye ali ku sayidi ya Morocco ate ye mama bebi aliko ennaku zino mumanyi mwalanise ogamba mu buyinza ne Shasuvia apoloka omugambo guli ogutokomoka biki mukwano nedda zinabagambye wano ndeeta bintu by'amazima kansooke nkulageko mama kali munda ne taata tuusu mukwano nga beeraga ebiraavulaavu ku stage ku kyenyinza okugamba n'okuyimba kwabalemye wabula bazze mbiraavulaavu Hey babe. Hi babe. Happy New Year. Happy Valentine's. Nice show, honey. Thank you, babe. Achi! Let's go number one DJ Bamwisa. Miki simu zitufane avudde mu mbeera kino kidiridde bulijjo abaana b'oku TikTok bajja kale bamugeraageranyizaako n'abaana abalala okulinga Jose Kyakala n'abantu abalala nga bagamba buno baana abantu Jose Kyakala akola kyabasinza content kati munnange Miki simu zitufane avudde mu mbeera nagamba bannange ateeza content wange wanjawulo nnyo talinga ow'abaana abaana muleme kungeraageranyiza kwabo abaana munnange ekimujje mu mbeera munnange Chosen Becky ebintu by'abazungu olumbita bukamu kansooke mukuweeko katono lifuti efuuse bannaye kamukuwe katono ate nkongere ne jjajja Ichuli tugenda kulinnya lifuti wali wonna ya namba tugenda ku namba banna kozi baleka banyiga wange mate twetuka bannange lifuti thank you bannange mbatema wadde mbadde neesiga wolinnya tekigenda
Okimanyi nti badde siringa aswadde na omuyimbi ow'amaanyi muganda wange jangu tunyiga tugende Jjajja Ishuli muyina maaso awo ng'atangaza ku kiriwo ekibadde kigambibwa mbu omuna yatandise okulya ebisiyaga. Muyina katono nnyo awo, Mukama bankumire, subscribe nga like nga share. Nagamba nja ku Muna and Derek tebijja bbaawo. Mukazi wattu anoonya empapula mwamulabye ali eri yeewaddeyo mubadde ate mumuleekanya. Nagamba empapula omuwala omusiraamu afumba embizi n'agitwalira Dankani. Omuntu yeebaka n'alina siriimu lwa mpapula kati ate okwefuula oweefuuzi lesbian kyamaanyi nnyo ekyo. Gwe tomanyi empapula. Empapula kintu kirala. Tostopinga nga muntu kukola kintu kyonna funa mpapula. Naye kati bakadama bamukozeeko simanyi topic simanyi baanalaizinga. Tolina kyosobola kwanalaizinga ng'oli mu ddungu. Ebyempapula gubiveeko tobimanyi. Kubusi bundaazi ngamia kutwala baana ku ssomero bakadde bawalabu mukyusa mutwe bakaddiwa bubi. Ebyo ebyempapula emboozi gireke gyesonyiwe. Katonda waba akuyambye n'ozifuna mu ngeri ennyangu. Weebaze Katonda nti oyise mu marriage, oyise mu famire, maama wo yakuwandiisa naye ng'ogeze ne weesanga mu nsi ng'ogituuseemu toofuluma, oli munda kyokka tomanyikiddwa, tomanyi pain eri awo, tomanyi pain, tomanyi bulumi, tomanyi birowoozo, tomanyi ngeri gy'owulira ng'osigadde wekka against the world. Oli London wayingira, London tekumanyi, tofuluma, tokola, poliisi ogitya, otambula omagamaga, toyinza kitegeera mpaka ng'otuuse mw'eyo embeera. Kale olaba omuntu ng'alina engeri gye yeewaddeyo okutuusa obulamu bwe gy'abanga ye choice gy'alina. Gwe wenna agenda okwogera ebingi tobeerangako nga it's you against the world. Mumubeera wa kkojja, simanyi kangende wa anti, simanyi my sister, ebulaaya nno tobisangayo. Otuuka n'obwo bonna bu TikTok ne buggwa nga bonna baga byonna bikole naye funa empapula. Obudde nga bugenda gwe byajolota byonna nga si bituufu nga gwe wali olowooza gwe mugenda owagala labadabe wakayaddukayo da omwana w'omwani wiiki ngezi tebamanyi waali odduka nga tomanyi nakikugoba. Kati bambi akazi kattu akavudde Dubai McDonald's oyingiddeko mu nsi ya Queen omaze olaba ku mataala agaaka olaba buli kintu ekisobola. Abanno bagenda ate abaana ba Europe batulavolinga nga toyina mpapula n'onyiiga okuyingira eryato okutya, kapata akalungi okatya, omutima buli ssaawa gukuba, omagaamaga, buli wootudde towera empapula. Fuba nnyo ofuna empapula.